Bamusiza ako nnyo munanga ali ku BBS Terefayina webale kujje ku mirako. Musajja wa Kabaka biri muye matofu munnabuddu munnakalungunzi kalidde okutuusaako olutindo olunyunga obutereevu ku GMS Hospital, Gombe Medical Services Hospital. Banono be basobozesa okutuula wano pulogulaamu eno ate era be batuwa abasawo okujja okusomesa eggwanga okujja obbalengeza n'obbalabula nti bwe mutaakole muti oba muti mwolekedde kino anti okimanyi bulungi nti asiika obulamu. Ali ku BBS Terefayina basponsa bano abakulu Gombe Medical Services Hospital basangiwo wano ku Balintuma Road. Balintuma ve Mengo wano wadde nankulabye Oluyisa University ekizimbo oba okiraba wali house saate era bw'oba ova nankulabye Oluyisa ewa Kayiwa era otuuka ku Hams kono gwa ddyo GMS Hospital oba obalaba bulungi. Bampa abasawo ab'enjawulo ne batusomesa ku ndwadde ez'enjawulo ezitusumbuwa kakati n'ogwe gy'oli n'osala amagezi nga bukyali n'ogenda onoonya abasawo mu malwaliro gonna agakuli okumpi. Obulwadde bwetaaga bbuloopa bannange temusirika nabo naye kale mu byonna olunaku olwaleero ndi ne Dokita Serumaga Timothy Arthur onono nga mukugu mu kulongoosa General Surgeon. Kamusabe ababuuzeeko ate tulabe kyatuteekeddeteekedde olunaku olwaleero otusomesaako netulengeza twekebere nga bukyali. Dokita ensi ekulaba n'okuwulira ejja kuwulira bulungi. Mbalamusizza abatulaba era abatuwuliriza wano ku Terefayina. Nianza nnyo okuddamu okunkyasa mukama wange. Tetujja kussa mukono, tujja kwongera okujja. Tugezeeko kwana mukama byatuwa naffe twetaaga tubikole ki? Tuligabana n'abalala. Amanya bamutya Dr. Serumaga Arthur Timothy. Ng'ani musawo omulongoosa. General Surgeon. Dokita sijja kulwa, nfunye ebibuuzo bingi. Dokita mutugambire oyo, dokita mutugambire. Prostate kyeki? Prostate nga fuse prostate. Kakati awo wenyini, mukama wange sapota alikire. Ye mukama wange. Gwe ng'omukugu, prostate kyeki? Ekibuuzo kirungi nnyo ekyo. Simanyi prostate bagiyita batya mu lulimi Oluganda. Oluganda waza katungulu. Katungulu? Kale mukama wange. Bamba mbadde sikimanyi ekyo. Nange omanyi olubokero oyiga ekyo. Akatungulu k'abasajja. Akatungulu k'abasajja. Kati prostate katungulu k'abasajja nga bw'ogambye. Naye ffe mu lusawo oba mu lufuutifuuti tugamba ka gland. Tulina bu glandi zimunyi nga bw'ogamba salivary gland enekola amalusu ontegeera. Tulina glandi bweziti ez'enjawulo mu mubiri. Kano ngenda kayita omanyi bwe nkozesa ekigambo kazimba abantu bayinza okutya. Kankozesa katungulu nga bw'ogambye. Katungulu akabeera mu basajja, kabeera mu basajja bokka. Abakyala tebakayina. Era nga katula wansi wa kawago ak'omusulo. Oluseke oluva mu kawago olutwala omuseke olutwala omusulo mu basajja kasaluva mu kawago luyita muka prostate ako mu katungulu ak'abasajja nelujja ne lufumiramu eno buki mu busajja. So katungulu k'abasajja abasajja ffenna tukakola ki? Tukayina. Kayina emigaso egy'enjawulo. Omugaso ogusinga okubeera important nti woba okola enkwaso kakontributinga kubiriisa enkwaso. Kakontributinga kubiriisa ki? Enkwaso. Akatungulu ako nga tukayize sijja kayita kazimba. Akatungulu k'abasajja ako. Emirundi emingi tuzaalibwa nako era ffenna tuzaalibwa nako abasajja. Wetukula nako kagenda kakula naffe. Era kagenda kagejja mu sayizi nga bw'ogejja omutwe ng'okula oba ogejja omukono ne guwambuwamu kuba nuwambuwa omuntu omulala ki yenna. Era kayambira kudda nga enagambye okweba ebibeera mu nkwaso kakontributinga kubiriisa mu ki mu nkwaso omwo. Naye erumu kalwala nako kayina ebikakoda ki? Ebikasumbuwa. Ebimu ku bikasumbuwa ebiri common ennyo bya mirundi ng'esatu. Ekisinga abantu basinga okweraliikirira ye kansa waako. Nako kafuna kansa waako ng'ebitundu ebirala nga olaba ali kansa w'ekyenda ow'obwongo bwe nako kafuna ki? Kansa waako. Ekisinga olumu abantu okubeeraliikiriza.
ekirala ekitero kalwaza kansa no si ke kisinga obungi botuli ebi no gamba afunya abantu mukwa sumbuwa akye kye kitune nnyo echa ekirero katawanya kituita BPH ekyo kiri mu rufuti futi ngo eki wenchi wenchi okukuchi ganda waza simanyi ngeri jensi wala chiganda waza ne wenjeza ako bati blood foot foot BPH yes. Chigwayo nti benign prostate hyperplasia or hypertrophy chitegeza wengeza ako chiganda waza ngina chinyonyura bunyuguzi nyakigeza ako chinyonyura inti akazimba kana akabasajja katungula akabasajja kafune ekizimbe kitali kansa ne kazimba ne kazimbuluka nguru waberaho nga afunye bino ebimonde byokuki eh ngasi utaba kansa nebimonde byokuki kuzimba buki buzimba sibu dikizimba anti aba kansa twine bizimbe bitali kansa ne bizimbe bitali ebya kansa kati nako rumu kakola ki kazimba kazimba kazimbuluka kazimbu kazimba aha kazimba eh kazimba kava kusize yako ni kiongero geja so ebi ikirala kitoka echo kiri common nyo chiri komo ninyo ya tu subida risky ndi bitundu tundu ngabi angana kwa ata nukubasajia bayi la kabati ina kasaba suke miaka ana miaka jadiwa waliwa kawuka kawaka kagudemo kazimbia inzijia kati echala kuruwala chituita prostatitis eno jyo kasta kafuna infection ngo lwafuna infection mukutu ngo lwafuna infection mu miro no bidango miro miro dikulachi dikuluma aha tuchita prostatitis kafuna infection usually these are bacterial infection obuka bunebuka yingira kati okulanika necho obuka ebuka yinga nofuna prostatitis singo mujanja bamangu naona tumuita acute prostatitis era ona chi mangu yo yabadeo obutasuka weeks 2 Nisi inga suka mwikisi bina agena mwezi na agena miezi afuka chronic prostatitis. Ngo buka busiga demu buga nyokona ama busiga demu nga habuli stubborn. Habuli stubborn. Prostatitis soyo obuzibu nti muzibu waku janjaba kubanga edagara terika yingi la burunji. Maitu ine bife mubiri ngendaga tiri ingira yobuki burungi aha nga olabo obwongo ekyo wangu liwa lalo obulwadde obwongo mulalama daga sibi daga nti likoze sa pine daga ligeza ko kuinga daga isante tukola ki tiri ingira mukama abikola bwatyo kana nako kye kimu kukitundu daga ita ingira buki burungi ontegera yes kati bibintu ebyo tero katawanya era obatu gya kwa prostate na bantu bagambi bintu ebyo tero bikola ki okwatako kwa yonge duwa mungi mtegila mkama wana population population yoko zeti chile geza percentage yeruano yibange sikade ye katuwaja bala kwa ikangaba chi singo gamanti budi chimucha kumi chijaruwa leo uradde buni mbubadwe inaba antu chikumi wafu uke yubili chile geza budi baade kumi katuwaja bela ameka sotwe yonge duwa mungi mungi echo kubili nengeri ngeje sora okurengera mwebi uradde bino nukubila ba amangu ontegera technology ya okusobola bijjajaba okumanya na okoze ki kuyongera edoria inzo bayarwa nga kantu akunalozo chindu chichi kirala aha nikati abantu bategedde ku bintu bino bajja mu dwali aye nabasawo abakuguse mu bijjajaba banji kati ero jagenda nange ndi wali mukama wangu alinga silinzi kabanji nyaba sawo nange nyira abasomesa aye nange yawe jyo kusomesa noi nava wajabira abasigadde nga bachi basoro kusomesa ekintu kyo so tuyo ngida basoro ababimanyiko era basoro bikola ki obijjanjaba kati ekibuzo kyo gaba bakeyongedde okulwala mu bantu oba kizo batizibu kya kunyonyola kubanga factors ezo ki nyingi ye mukama wangu wow. Doctor awenye ebikabyendwadde ebisumbwa akatungulwa yes sir types of prostate diseases kati types of prostate diseases zitogedde ko waguru yes tuina cancer of prostate tuina okuzimba obuki obuzimbe tuita BPH oba benign prostate hyperplasia tikaka koze eki kazimbye okufunya akazimba kakatungura kalungudde Rugando ina runyo kama wa then itwa no kufuna ki infection yeyo ye mukama wange bebe bitundu ogeza ko kutangaza ko abantu abasinga era fya kitu singo kutatukya cancer kukaza ye mkama wana
tuyinza obutasobola tegeerera ddala bameka abantu abalala kansa wa prostate mu nsi. Ninga kansa wa prostate mbasajja akwata mwanjo gwa kubiri mu nsi yonna. Okebera nti abasajja abalina kansa nga twabajje tugamba abasajja bonna abaali babaddeko ne kansa w'ebika byonna. Prostate cancer akwata kyakumeka? Kyakubiri. Ate mu nsi yonna abasajja abafa kansa prostate cancer akwata kyakutaano mu nsi yonna. Ne mu nsi ezimu akwata kyakubiri. Wano mu Uganda tuyinza obutasobola kutegeera bange ebibalo bya forumu ebintu ebimu tunabi collectinga buki bulungi banga abantu era nga wala tebatina kutanira nnyo malwaliro ontegeera ate onubagenda okujja nga baweddeyo ontegeera ate n'okukeberebwa tebatera nnyo okukola kikebere olwa ensonga emu obaeki endala. Naye nga mu nsi yonna kansa asinga obungi basajja abala wa lususu addako yes olususu asinga obungi addako abawaki wa prostate mu nsi yonna. Nga sinakwogera ku kireeta obuntu obwo nandi agali tulabe ku bubonero bwe bubanga obubonero sikiriza nkwogere mu katodo nyo ali ku BBS Terefayina saa nkome okutoba. Weewaawo weebale nnyo okwekuumira ku BBS Terefayina musajja wa Kabaka abiri mu matovu munnakalungu munnabuddu kakasa ati naabe waffe Buddu Kalungu kwe moli Dr. Serumaga Timothy Arthur Gwendi naye ono nga mulongoosa mujje wano Gombe Medical Services Hospital kubali ntuma lodi wa eddwaliro lino bwe liri abo bonna bakubira amavi nange ne bakkiriza ne bakama bange nabo ne bakkiriza BBS Terefayina management baga tukkiriza tuwa abasawo era nja kubeeranga nako y'ensonga lwaki ndi ne Dr. Serumaga omulongoosa omukugu mukulongoosa kakati ali ku BBS Terefayina twogera ku prostate kale mukama wange ekirungi oba ekibi tyobonero byonna ebirwadde bye bisatu obubonero bufaanaganafaanagana so olumu obubonero buyinza obutatubuulira ddala kyolwadde kubanga butera okukola ki okufaanagana oba olwadde kali just kuzimba buzimba oba kansa oba just prostatitis butera okukola ki okufaanagana kwegamba it is a spectrum like kuva eno paka eri tewaliwo kyekutudde nti kino kyaki kino kyaki kino kyaki naye nga emirundi egisinga oba abaami obulwadde buno bwonna naddala buli obusooka obubiri kansa n'okuzimba obuzimba bikwata abasajja abayingidde emyaka ana ali tukizudde nti kitera nnyo okutawaanya abaddugavu sijja kugamba baafrika kubanga ne mu nsi kati zetwayitanga ez'abazungu tulinayo abaki abaddugavu ne tugamba people of African origin kubanga obeera omufirika tekitegeeza nti inabeera mu Afrika nawe kya mukama wange oyinza okugenda n'obeerako mu mawanga n'ofuna n'obutuuze n'obeera tukyali mufirika n'abaana b'ozadde naye abaana bajja bba nga balina origin muki mu Afrika kati obubonero butera okubeerawo bujja bbeera mu kufulumya omusulo manye ekigambo ekyo bagamba kufuyisa yes. Bagamba kufuyisa manye olwo omuntu gamba okufuka mujologamba tuwa dulucha kufuyisa kyekijja amakulu kufuyisa kati omusajja ayinza otyanga okufunamu obuzimu kufuyisa nga olumu omusulo gwesiba alumwa ne tasobola nasumula zikugo n'osindika nga tekukola ki tebujja olumu n'osindika nga olabedde amanyi g'okozesa okusindika no stream ene evayo amanyi omusulo gye guvirayo nga waliwo waliwo discrepancy ate olumu ng'osindika n'oba ng'ofuka negwekutulamukko bagwokyasindika naye gwange gwesibamu ate neguddamu negugenda kati olumu n'okubeera ng'osiyibwa munda kubanga omusulo gwe bali kutambula bulungi gujja funa bu infection buno lwetuta UTI nowa ng'ofuyirwa munda okufukafuka buli kaseera nga tulina kyonywedde nnyo mu lulimi olusawo tukiyita poliuria omuntu singa otandika ofuka olunaku liita zesukka essatu si kya bulijjo obudde ne buba bunyogoga
wajabera mwezo factor inzo bonywayo ya manyi nyo ontegira na olaba mne singa lita zisukesa tezo musulu si chabuchi si chabulijo oba ngalita azeze satu chimu cha kusatu ozifuka chiro kitegezo zukazukuka emirundi ekisuka mwesatu no yeah aha ba kitegezo musulu tegugwayo banga techiro bonywa ee lwacho zukazukuka. So, emunundi gumu ebiri techandi badde ko buzibu. Esatu naza kitani ko sukamu esatu ngo fuka afikirira ekirozo ke munundi esatu ene tano ofuisa. Kainzo kwa kaonero kachi ka prostate. Oruma bamu tanga no okufuisa kuno ngora bamu musayi. Olusayi sayo. Ale mwana watu olusayi waluule tulaba na maso ngo musayi omusulo gufukide dala ngo gwo musayi ne wabawo. Gurio guri microscopic inga guraba ngo musulo ogutukula ninga tetu kebira mutula mu muchi olusayi sayi byo nabisoboka ekyo kubiri obe ekirala wabira wabira atali kafuta muno obuchi no burumi kitu to kunzi wa mundi endira ziri eno kano kajabawa akawagomanyika ali wanwe wati endira zili wano musaida akawakalichi kadatanda mtatanga ufuna burumyo omo wanwe wati wansi banga nagambye wansi we kundi banga ka prostate katudde wansi waka wakachi waka wago so burumyo jabo buliya muno wansi muno wansi we kundi ne munda ontegera olu muzano tamra yo olu kutambula mungeri emu bachi endala ontegera obo nabonna bujabera bwe mukubonera bwachi bukubira anti akatunguluka ngakoze echi ka kafunywa buzibu aye neche abasajja bamwe abatacha jobya nacho na manyi agafa agabasajja kaizo beda affected amanyi agomukise ye mukama wangu tadugaita gabasajja kubanga kaizo baga mudiro gaita gabasajja ye mukama wangu olumu nako gayinza okufuna mu buti embavu zikendera njagala bantegere burundi si buli ayina obuzibu mu mbavu tichivude ku prostate yes nyo rumu prostate werwara embavu zikendera zinzo kendera yo mukama wangu nitsimero dara okutumbiza manyo tugenda tukwa twati yashaka kutumbiza burundi ndo bitwakola aha musaba kipira uteke erunaira kutukura era manyi gagina akakana kakana mu ne waro utukangura bya dara ndagwe nobo maliriza gutonya buki kumbi gutonya butonya obochitege yes oyagalo okumala busigala gutonya tonya ati nolumu ojabiranga bali awo kabonera akalanga oli ago kuita mu buki manyo bonero businga abantu bajana bubira bwa kubirango influence bu ne walwa babiranga abira onagamba doctor umbira wano ne mba doctor mukama wange ne bagura buki ndatu yasola gusiba gukuita mu buki akonoka inzo bakabonero kachi yes kati tuja tena ngaku kansa ndo basingo kutia kansa is infection kansa yem kama wani ekiwezi twaita kansa kibuti akudamu amazima matufu nafa basawo tetumanyi kyeta kansa wakatungulukan kanso wakatungulori tetumanyi kimukolachi kimuleta era sijja kugamba nti kino kyekyeta kiki ontegera na ye tuina betumanyi ebye kwananiza ne kansa wakati wakatungu kana kisoka ngetu agambe kali mbasajja so akwata basajja ate akwata basajja abasuse myaka ana na daba abaduga vufi atupata nyongo budde bukyali na kwana kwenyini nyina asoro kukwata abazungu oluma abalinda kwa atanu nefe ana yacho bantu gamba musaje na yingira na genda bakole ki bakebe yadangu oli muddugavu echo kubiri aba musingo woina mu family yo ngari we yarara de ku council emixaje yonge kwanga tuzudde waliyo kituita mutations mutations DNA abantu kati DNA bajimanya kubokabera ndaga butonde olumu endaga butonde eyo echankara namu ko kituita mutation nosanga nga waliwo okuchankalana no mutation zezo nga esolo okuba ewaate ate ne tujiwo omuti omwana ngate mutation ezo yongera emikisa gy'okulwala kansa w'akantu kano neva kujjajja nedda kumusi ye mukama wange era olumujja kisanga ba taata yalina prostate cancer n'omwana amukoze eki so ubanga mu family waliwo ka history ako
kuduka ate sawa zino soro kebe landa gabutondo oyo soro kugamba anti kwe mutation ibuno obuyina obato bukola ki mutation zitegeza anti buli ajina agenda funa kansa nemisa jiba jikoze eki yeyongede mutegera mukama wa ekirala okunywa kasigara kano kasegereti nako kangere mixa je jokufuna kansa wachi ekirala abantu abazitowa okusinga ku bujje kitwa obesity omugejjo ontegeera omuchi omugejjo ogu tuguzudde nga nago gongere mixa je ofuna chi prostate cancer yeso atugamba ate abakola ku exercise eno mixa je kola chi dikendera okay tuna ne bilise bimbe tuzudde inti wato bilide emisajyo jiyinza okweyongera nga zinc ali mu mere kika selenium zinc ali mu obusigo obwe watermeloni obusigo obwa ensuju ontegera ebiryo aha biruji yo bina zinc yo muchi muntu kizudde nti ne kya bakite ekire kirisa kita selenium siti dimulugana asimanye bakiita yes naye tubizudde muno wabadde okontroversy ne studies ezimu zilaze nti bisobola okukendeeza ku mikisa wadde ezimu zilaze nti biyinza obutakendeeza naye ebimu zilaze nti okukola ki kukendeeza katugambe okulya obuki obulungi kiyinza okukendeeza ku miki ku mikisa dokita sigaze dakiika nga emubiri ye mukama wange naye tiwazeemu akawuka kali kati akawuka ka infection akabeera mu prostate kati ako aka infection kava musulo mkama wange abasajja tuya kulwala lwala musulo ekyo kitabeera mu bakyala olw'ensonga nti akaseke kaffe kawanvu akabakyala kaki kampi so buuka bango buka bugenda musulo emirundi egisinga busobola okuva musaayi ne buva mu nsigo ne bukka omusulo mu kawago oba busobola okuva wabweru ne buyingira kale ffe bwanga akaseke kaffe kawanvu nnyo emirundi egisinga tebusobola kutambula kugenda ki naye singa omukyaji obanga otandisa prostate eneewegeja nenyigiriza akaseke kali ngaomusolo tegukyasobola kutambula bulungi amazzi gonna agalagamye gasobola okukola ki okulwala ensolaki omala olunaku toyasamye kulya oba kwogera ogenda okugira nga kama kakoze ki kubanga buli woyasama n'oli oba n'omira ofulashinga bannanga batuwiza nabatulaba neyanza nnyo okunkyaza mukama wange era namwebale nnyo okuwuliriza tujja kuddamu kusigana mukama wange mbeera okugomba medical services era bebanzikiriza okujyanira bebansobosezeza okujyana wewaawo ali ku BBS Terefayina bwatyo Dr. Serumaga Timothy Arthur omusomo gwatu wadde kakati kyoyina okukola bannange mugende mu malwaliro gonna gye muli mugende mu malwaliro mwekebereko naddala mu abaami abasajja abawezezza emyaka ana okuziyiza kusinga okuwonya GMS Gombe Medical Services Hospital mbebaza nnyo okuteeka sente mu programu eyo ne musomesa eggwanga mwebale nnyo mwebale eddala mukkirize funfundikiire wa nze musajja wa Kabaka abirimu y'amatovu Katonda abakuume Ssaabasajja Kabaka awaka.